Bwenjogerera tuli eno mukwano gwange eby'omwana muwala Pretty Nicole bikutte wansi ne waggulu sookulaba ataagavaayo kaakati bannange ensonga si nnyangu ne fulufiga wano we tuli mukwano gwange yo engeri gyabbiddwa akatambi kaakano bw'ati annyonnyodde naye nga ye omuyimbi Catherine Kosaasira tuli eno ebya Uganda Cranes wano we tuli mukwano gwange manji genina agasinzeeko wano gonna oliko Evelyn Habiogidia kansubire nti oli fine subscribing atanaba notification bell nkulu nnyo ogisseeko videos gy'oli mu budde nga bulijjo tugenda kusooka kulayikinga video ntandike butereevu n'omwami Kyagulanyi wali mu kusabira omwoyo gwa omukyala Marinos munnange yayogedde ebigambo bino we tuba tutandikira tugende. Ladies and gentlemen, we meet today to mourn for yet another sister, another comrade that has not died of natural causes, has not fallen sick naturally. No, Marinos was abducted and taken by the national military, the Uganda People's Defense Forces, the so-called Uganda People's Defense Forces. He was abducted, tortured and raped in custody by the national military. I salute Marinos. She's no ordinary woman. But this woman celebrates the rape of fellow women. Shame on you, Angadia. She even had the nerve to mock Marinos after that rape. The Parliament of Uganda, which is led by a woman. Shame on you, Anita Mongo. That is where we are as a country. And you have daughters. And you have or will have granddaughters. I want you to imagine if this was your daughter or your relative. You are doing this to the people of Uganda. We are not going to stop. And I can tell you one day, you will pay either directly or through your descendants. But you will pay for this. I can swear that to you. And I can guarantee you, we are not going to stop. Finally, I want to... Bw'atyo omukulu Kyagulanyi bye bimu ku bigambo byategeezezza ku side ezeeyo kabadde kaseera kannaku oba kakyali wali mu bannakibiina kya NUP Saamukama omwoyo gwe agwe ekyumulo ekyemirembe naye nga bwe nkuzaako eno onaakolimye bukolimi ng'ekimukolimya ki kati nitugenda neze kambabuulire ne bw'obba otya osula ku kitanda kimu ne bw'oba ne moloka 8 mu parking otambulira moloka ki and I can assure you teri muntu abbye eggwanga lino baana be w'abazzukulu be batajja kisasulira kino kikugamba teri muntu abbye eggwanga lino baana be oba bazzukulu be atajja kisasulira kyova olaba muganda agabbi gonna you can hardly see omuntu aweebwa ekitiibwa ababbye eggwanga yes temuli aweebwa kitiibwa bawa kitiibwa ssente ze bayina oba tebakimanyi abantu bayinza okuyiika ewongoloza bakwagala nnyo baabanonye ssente si ggwe eggwanga lino singa ku mulembe gw'Obote ne Yamini lyabbiwa bwetiti ffe twalisanze eki obubbi buli ku kero nene bwetyo mu ggwanga lino ate ne president yakugembe this country is dead the system is dead awo tuli ku side ezeeyo naye nga bino obadde obimanyi mbu sipiika deputy speaker baamufeze kabalo tuwe wano kati nitugende speaker tayiba baamufeze ettaka lya wekiranja wanyatu mu lutobazi anti gushobo maya mu sitwali gwe batabba speaker waffe ababinga tebatya anti gwe speaker gwo gamba tagenda kutuka ku ground kukebera yes bano bwasini kati bagenda kumanya anti speaker yagula anti agamba mu abagagga balambula ekiro mu mugagga ajja ku site ekiro speaker atashikola amaze kugula banya abadde bagala okubba speaker abali mu muku bakatwa abakozi okubba tekusobola kukoma kyo mtu oli gwe batafera wala batukafera government number government enyonyi batuguza second hand zinya amafuto singa abasabaze bezitwala enyonyi za Uganda Airlines alla yo Bombardier
Banga munye company yaggalawo kati ekola gundi spare wa motoka. Anti okunywa amafuta gezinywa. Gasinga abasabaze bezitwale ebbeeyi. Awo tuli ku side ezeyo Haji Amio Kakoma alomba dduwa lw'okusogenda berenga tezo obulamu bwonna dduwa enamba ku screen wedi mukubireko omwebuze kalomba edduwa ate biberenga bitabuuba nafe haba face to face ye dating site kwogenda okwefunira omwagalwa va mu kyejo nno n'onyo mubeezi emyaka gitambula abaami babakoola bimmami gye biri eno biri ready okusetolinga kuba enamba eri ku screen awo tewerabire enamba eri ne WhatsApp bajja kukwasaganya bulungi nnyo nyene ddala oluvannyuma lw'omukulu Lord Mayor Erias Lukwago okubeera ng'afuukira hamu akayinja mu ngatto bamutegeezezza wano katini mbu bw'ati bwe yali ne ku kisaawe wabula bamutegeezezza wano katini tukana kati yalabira ddanga Kampala bw'akulaakulana ndowooza amuluma ebyobufuzi Lukwago ayagala nnyo bbire takati esaazi n'atulaganga bw'akola kuba talina byakoledde banna Kampala kati yeeyogeza nasoose mmulaba mu binene bya Kosasi ne yevisayo simanyi KCCA bakwata ebyuma ne babitunda e Rwanda ne tubuuza weya Lukwago badde bweru wa ggwanga ngiro tabyogera fena tukirize tugane tunulira ogwo omwala bwe guli abamu abasinga okwoganira no bola ne mu comment section siba mu bibuga tebamanyi enkulaakulana bwetambula enkulaakulana bwebejja eyina benyigiriza eyina begenda ofevalinga naye at the end of it fena tugenda kubanga tukifunamu mwekamba buliri Lukwago ekyagamba omwalo gwo gumuwoomera nnyo nga gufaanana gutyo. Lukwago yennyini omujjukira yali akuba ekyo ekisaawe kya hamu. Ekisaawe simanyi tekiriiwo tagenda kizimba ekisaawe ne kiggwa. N'omwala agutandise Lukwago akkirizeeko akatono. Ave mu byobufuzi. Tuve mu byobufuzi bane mbabuulira Kampala oyo. Abasinga bano abakaana tebamumanyi tunya Kampala waali. Ali congested nnyo. Talina planning ntuufu. Bwe batandise okuba nga bamudevelopinga nga bitandise okukyukamu. Bannange tubireke bigende tujje politics buli wantu plani y'omwalo gwo junior labe emyala mu nsi ezaakulaakulana ne bazikola during summer time emyala egyo gye bazimba mu format weetu gitera n'okukola ng'enguudo nga emmotoka ziyitayo during winter time bwetuuka obanga waliwo flooding then when wegigenda okutandika gifuuka emyala buuza ku bantu abali e Netherland yemu ku nsi ekyasinza okubeera mu ntobazi naye bakola myala bwegityo okubanga gifevalinga abantu tujje politics buli wantu ne watalina kubeera Lukwago akkirizeeko akatono leero abireke naye Lukwago talina byakoledde banna Kampala talina byatukoledde kati sawa ya leero alipira buli ekijja ekisobola omukiipingira mu mawulire Lukwago ekisooka tumusaba tajjaayo mpapula za already mayor abireke tugenda kulonda balimu ezo naye bw'ebira mulema okukola tulonde omulala anajja awo aveewo ko Lukwago Azidani Mohamedani Gudu kufe bana Kampala talina kyakola buli sawa labikira mu kuyomba kukaayana kwetala naveno naddeno walla ya Mungu bobu yaliko MP wa Kampala de yao Muhammad Nsereko yavuddeyo bwabanga mtasobola kubaako byakola ne tukoye nonsense oyo mutufu otunuyogo mwala talooza ku bantu abadde babbibwanga abaana bayingira omwalo ogwo abo bota balowoozaako talooza ku bantu abadde bagwa mu mwalo omwo enkuba neetonya buli sawa ne tuba n'ekizibu ky'amazzi mu Kampala taina wayinza kujja bidiscussing bwabanga hamu agenda tukolera omwalo ogumu ogunaavaako okukoppa ne kansa esobola okukola emyalo egifaanana gito akireke kigende mu maaso hamu tumuweeyo chance ku kisaawe baasooka ne boogera bingi nga ffe bannabyamizannyo ne tugamba katulinde hamu n'atudisprove nga yakola ekisaawe weekiri awo nakivo bwe yali luli nakati bwali tewaliiwo njawulo abantu tebamusanyukira mwona aliwo tudde n'oyingira ng'olina akatebe wootudde ne buli ssaawa ne tuleeta ebyobufuzi wano nawali n'abasiraamu bennyini basaaliramu kankubuulire enkulaakulana bwejjejja n'ebirungi bingi nze nsaba busabira Lukwago this time around asooka kakkane kaabireke ajje buzaabulye bannakampala atukoledde kyebbanga lyabaddewo nga Lord Mayor kati atandise kwekwasakwasa buli ekijja namulabye mu Kosasi nga yeeyogeza bw'okimanyi Lukwago buli ekizibu ekigwawo yabaako ne baanenya Kasasiro bwe yayiika ayina be yanenya ye Lord Mayor buli ekibeerawo yeekwasa Jennifer Musisi we yabeererawo omukazi anemesezza okukola ne bamugjawo gwe buli anajja n'olemwa n'obaako bye weekwasa Lukwago tukoye politics buli wantu
But you people, omugaga hama ali mukuchusa mwala nga olaba waggule ye plan ye. Ayagala kuteekawo bintu byolaba ateekawo kapaaka otusobola otuula otusobola oyita akyusekyuseewo. Bannange bw'oba obadde towangaalira nnyo mu kibuga fa bw'owangaalira mu kibuga. Awo obadde buli muntu kagambe wabadde buli muniga wabadde buli mubbi nga bw'akubbako ekintu kyo nakkirira omwala tosobola kumufuna. Nga n'oba okkiriddeyo otya ffe twaliko kawa round nga tuli muri that area omuniga n'atugamba temugenda kwatirawo video. I'm telling you mama yabo twaita waka 10 naye nze ndaba kire kintu bannange ensibwe tubwekula tukirize ensibwe tubwekula mwaga tubera backwards everywhere and everywhere we go. Ekibuga bana ekikyuma kati omugaga wabasazeewo kukikyusa bale tukirize enkulaakulana ekibuga kyaffe kikyuke ekibuga kinyirire kati wabasazeewo kunyirizaako that street bale ekintu ekiba kikula. Bwe batyo abantu abatambuddeko oba abantu abadde bawangaaliraawo abasinga bagamba omusajja abikko omwala. Ogamba otya? Genda mu comment section obeeko kyotugamba singa obeera okiina naye nga munange awo n'akyakka naye semujjo akatambi kano kali mu kutambula sigwe gusooso bituwa naye nga akkaatiriza ensonga egi n'obujulizi abuyina tugenda. Everything bad that a leader can do to a country, Mr. Museveni has done. How do you mean? No, I just can't imagine that you can wake up one day and you make your wife a minister. Moreover, a wife who stopped in senior 2 and went to Makere illegally. The last I checked, she was a graduate with a master's. You want me to give you a file of what Makere wrote on her admission? That she does not qualify, written by Bazanye, who was deputy academic registrar. Those files exist. But she was still. So I am stating a fact. I mean, you can graduate. If you did, his son went to Makere. He went to do law. He was in Lumumba until when he got tired and walked away. So the things that Amin did, Museveni has done, because these children are on the loose, they do anything they want. What Muhoozi Kainerugaba is doing, even if you are too intelligent, you cannot whitewash it. It's glaring. From Henry to Mukunde, who made comments on 2 radio stations and is in jail for 4 years, to Museveni's son, who says, I will be a presidential candidate. I don't know where Andrew Mwenda lives. Muhoozi Kainerugaba has said, I will be a presidential candidate. He has said NRM is a reactionary group. He has said his father has failed here and here, and this is where he seeks to improve when he becomes a president. Do not discuss Bukedia in isolation. Bukedia is just one of the events. Then he went around, and you see, presidential advisors, the moment you work for government, you work for the public, you are all subjected to the same standards. But because Muhoozi is Museveni's son, even these MPs that you saw lining up, many of them are just vulnerable beings who don't even have an idea of which direction the country has taken. They say, oh, I mean, suppose one day, as Andrew said, retired Museveni says, I am not continuing, and it is the son. Let me also take the opportunity to line up. You saw the other day an MP leaking Museveni's shoe at Parliament. Which MP was that? You've forgotten Nyanzi. He went to the ground, licking the shoe, saying, I love you, sir. What the MPs do can extremely embarrassing. And no matter if they tell you MK is going to become as a guest of honor and you continue and you say you don't know what you are doing, you need to be, someone should take you to test you. Omwana oyo asabula naye nga awo tuli ku side ezo nga tetunagenda ku ngeri gye bamubbye katusooke Pretty Nicole munange. Pretty Nicole ensonga zikutte wansi ne waggulu aba degrees abwe masters PhD mukwano ba era nga muliro ku side ezeno so nga ate ne ba tiimu ye awe bali nnyo mukwano gwange kansooke mpite wano nkutwala eddiya wange kirasi gye wayitiramu for what ng'owa P7 drop out atayita eyagwa ali ku TV atutta omulimo mamalanga banvuma oyassa makanja same mu mbulye pozi mungambye nkole sabo kankole sabo
kankole sabu bane media houses sigena twa media ne government. This one calling even upon the government. It is really too much. It's really too much. Chisuse we chandi komye tusomesa abaana baffe ne tumala okubasomesa nga tukikola willing limwe mwaterawo obusomero mwe mulowooza singa twali mu nsi etasoma mwe mulowooza obulamu bwaffe bwandibadde butya. Era waliwo knowledge ey'omuntu eyasoma waja applyingira. I'm telling you this. Yes, waliwo knowledge ey'omuntu eyasoma waja applying omuntu eyasoma. Pretty Nicole amanyisa oba oyagala oba toyagala afunyeewo kulinnya afunye kuba mumanyi kiso kitegeeza asambi akajja bw'abanga afunyeeyo omuntu amwesize n'amugamba amuteeka ku TV ye mba muwagira. Yes. Okitegeera akati mu bufu bwe bumu njagala ku addressing abantu babiri Pretty Nicole basatu Pretty Nicole bw'aba alinayo guardian we mama we bw'aba gyali kubanga ne producer engineer muleke ne producer we one nsaba tufuneyo ku bukakafu bw'emyaka gya Pretty Nicole emituufu mama toleta birth certificate yo ka clinic walo mama lo yaje already nikola meka najja ka birth certificate ka ku clinic no twagala kukiwandika ekitegerekeka. Two, Pretty Nicole, you were P7 dropout. Bobanga tolina certificate ya S4. Oba P7 dropout. Ne bokoma mu S4 second term nokola mock certificate oba olina age eba ya P7. As a P7 dropout, kawafinyaka kali mu kubanga show. Yongerako. Amagezi genkuwagegana. Directorate of Industry Training eri wansi wa Ministry of Education. Balina ekintu kye baleeta ennaku zino bakayimbira bakola essomero baliyita BASPA. Mariam Ndagire yakola essomero n'abalala bagalina. Douglas Lwanga alina purple skills. Abantu bangi babadde bogera ku Pretty Nicole otali supposed kola ku TV akola ta ku TV. Katonda gwalonze oba Katonda gwasitula ne bw'okuma media mitwe mwenda oba okubirawerera amatama gajja kuluma. Fe Katonda atusitula Bible gamba nti nakumanya nga tonnemanya. It's my time. Baba time te wajikosa it's my time. Obudde bwe waliwo wawomerwa mbona. Mwanya wara jina kulia mbizi na kuwa na bulenzi buto. Kati it's my time. Leka nkosa mukisa gwange. Omana imatize ni no mukisa gwange kati ngukoze sokusomesa abantu ba ndi mukwabula a president wange. I know what I'm delivering my work because I know. Mama noche bali kwa office ya nyinyonyola. Manifesto ya NRM yogera cho jimanyi. Banaji kuza no jogera ko jimanyi. Watch it updated. Watch it updated. Kazungu keko. You were there for nothing. You're just quarreling for jealous. You're feeling jealous. You're quarreling for nothing because oja kufa. Police azija kukuba wali ku police za kubantu. Wagwe mirundi eji. Singate yali ajisemba kola nali nkoleka wao. Obimbe jovunza to nyinyonyola. Naye nga awo abagamba Catherine Kusasi naye nga Kusasira buli lwakwata akazindala ayagala ekintu kimu kaadi era nga alabiddwako eno nga agamba katini tugenda awo engeri gye bamubye bannaye Kasuku wano katini tugenda Sibya kulekania ku TV naye abantu tulage kaadi eziraga nti buli ba presidential advisor Semuda bali nabo bayisiza kaisewo Mukama lawo mukisa sidogo ninga mukisa Kusasira yagala ekintu kimu kaadi eraga nti omukyalo yo full figure presidential advisor jukira yatugamba nti mobilizer embeera bwetyo bweri ku side ezo kakati awo mu mupiira ogwa Uganda Cranes bingi byagenze mu maaso naye mu bingi ebyo byagenze maaso yesanyu twalifunye twasuze bulungi era tuwayiseemu wali mu quarter finals munange amaziga gabaawa nti munaye ate Kasukuwulire ebyamutuuseeko nkutidde iyo bakimukoze omwana yakimukoze yamuyise bulungi namugamba enjoy your show so kola bakatambi kano ng'atunnyonnyola ebyatuuseewo mukwano gwange neyanzibye essimu yangaye Kasuku nkulaba nnyo Kasuku live ebintu byombyagala nnyo
naye no ngitutte naye natwala essimu yange abawagizi bakasuku banzibye essimu sibayina kumanya bantu banzibye mungenda kuba mumpa live updates essimu bannyiniyo bagitutte. They think they'll run with the world. They took my phone, but they'll see. Let us wait. We shall see who laughs last. They stole it, they went with it. We shall see. Yeyakuye gole yokusatu yanyi. Kale singa kati abaana bagenda kumpeerezayo bu view once. Enamba ya Alan Okello wagifuna. Tewali kumwe yagifuna mwena. Yeah? Hii phone number. Ikubira Peter Tambwa tuwe namba ya Alan Okello. Tusoke tubeere wano nga abaana bamuweerezeyo bu view once. Yes! Nze banaite mumpeereza view once essimu bagibbye. Simu bagibbye. I am already in touch. Wano omusajja yansabye enkumyezi. Bisigadde mulekere. I'm in touch with someone. You'll see a madman. Abantu bagenda fiirwa ewaabwe. It's a matter of time. Chiwembo we would. Yes. Onoonyeza omwami buli kanyomero otaganjudde apo otaganjudde essimu ng'onoonya dating site ennungi ey'okuggyako omuntu omulungi munnange ba face to face be bakafulumukyo. Genda maaso obeerenga obanoonyako obeerenga ofuna omwagalwa ow'olubeerera omwesimbu atali muyaaye. Okoye okubeera nga munnange ofuuyibwa empewo mwami oba mukyala bajja kubeera nga bakwasaganya bulungi nnyo n'omuntu omutuufu ate omulungi tojja kwejjusa. Kati gwe ky'olina okola kwe kwekwata sayiti eyo osiibule obulamu bw'ekiwulu obulamu bw'okuferebwa laavu obeerenga munnange obusiibulidde ddala. Osobola kubirako ku nnamba y'essimu eyo ku screen awo okwebuuza ebisingawo naye nga ky'olina obuteerabira yesinga muze wali olabye.